SB4. Kati nze sikiriza tulye ka pizza. Naye nga Spice akoze omukolo. Omukolo gwa Spice. Spice akoze omukolo. Muzukulu wakabazi. Tokikola. Spice akoze omukolo. Sembera erimbe gatteko mpola mpola. Amanyira. Gira. Bwemaze okujja kukatera leyo. Omukolo gwatandise. So bakwata wano soko nabe mu ngalo. Tunaye mu ngalo. Yakujja gwe mu pizza yaffe. Simanyi kano ketuliisa. Kano ketuliisa. Tunaba mu ngalo. Tukola tutya. Bwe mu pizza bateekamu ennyama. Bateekamu munanasi. Ebikola nga bimwaleese bitono. Bibiri eri bikateralizi. Ojja ekipa zino. Eno baba ewomye bulala. Eno ewomye bulala. Ntera kulya pizza. Osembere eno naawe. Ntera kulya pizza. Nze nadde ekiganye n'ogigaana. I can't recommend that one. But the way I'm used to doing things. Nali mu Manchester, mu Bungereza. Tukwasa ngalo, kwata katolale. Zino fork bazeetedde ggulu. Okola bw'oti. Use cutleries. Abavubuka banyiridde e Dubai bano. Ngati bw'oliisa engalo ogenda tuyisa. You pull it. Rotate it. Sigamito on masoda. That is a minute. Second round, second last round. Tono. Nze biringa bologamu. Wewe kapista gamba abagwira batuka okutuuka kubana balebedda mu madirisa bajja. So babumaze dda. Baba bade babaze. Nepeza bajja kuyingirayo endala. Nze pi. Si mu bubi. Sirina kye mpulidde. Nalo olina ky'owuliddemu? Katulale. Bwe tuba tulidde pizza tugye tugikutte. Teresa ngalo. Mundeke. Mwe. Balinga ku ssomero. Nga waliwo gano agaana nga muli mu senior one naye nga gulinga gwa SD4 guno naye nga mwe muli bumpi nga bimanyi okugamba now let me eat it and I see what you do. Banna izepi banna. Izepi wakakateeka ku ssowaani naye okukubiridde bulala. Kale engeri gye katambulamu. Banna aa. Obwangu bw'oliko nedda baaba. Izepi obwedda tusirise. Bw'ayoola bw'agira bw'ati akakateeka ku ssowaani kabula bubuzi. Naye nga wano Izepi musajja wa maanyi kuva e Kenya. Mpola mpola. Ogamba mu video tulabe ng'olwana. Nwanye. Okyuse otereere bulungi. Nedda tukyusa. Omukulu lwaki olwanira ebyokulya? Owa miliyoni. Owa miliyoni. YouTube ewooma. Owa miliyoni. Mundeke. Kola bw'oti. Mwonona video. Mwonona video by the way. Ino video ya YouTubers. Ate abagenda e Dubai. Bateekereza ezaabwe. Bakola entonda zikole nze muyize. Bateekereza nnyo ezaabwe. Gamba okutasinga okulya wano. Ogalako kuseena nga wano. Nze okulya 100,000 mu ddakiika N'olinda Spice agule. Enkola eyo mbi. Gwe jawo giraasi wano tusembeze bayi. Why? Omwana n'alinda spice. Abaana beekuba kuba enjawulo by the way. Ize pibyo si birungi. Gana tunywa pizza endala. Leka naawe ize pibyo. Bakuwe lunch. Otuna emitwalo 35 ngola. Tulinga bali mu kulya ku buji. Naye tulye sente. Twalya ku buji obuntu awo babuyita batya? Buji Khalifa. Nga bwa bbeeyi. Mbadde nkugamba nali abantu wange mu UK. Tusigale Makindye. Tusigale Makindye awo omanyiiwo nnyo awo. Espresso martini nze ndi Ku UK mall kansanga si wali. Alina bidduka Kewesibye mu bulago bakayita batya? Bakayita muno mu kabi. Bakayita Anchorage. Anchorage ate oli. Look at the duo. Guys, you look good, man. We are so fresh and clean, by the way. Sibifanyirira olususu oba akozesa ki? Nawasa. Nawasa mukazi. Amma boss. Kano bakayita batya? Sika Anchorage. Napkin. Nappi. Napkin. Mwakijja mu kagambo nappi. Kye olumu nali ndiise bino ebintu ala nangamba musimanyi egikolera ku mukono guno. Nze sibyagala njala yanumye lumye dda nja gikwatamu. Naye musobola otwongereko ka pizza akalala. Ebadde buy one get one for free. Kyerasinza oba oli memba Nandebe emikono ekisalasala wano. Nkalabyeko wano akagambo. Owonye nga yorasa kagasinga bagasaali kayidde mangi. Omwana kyalina. Naye nga eno yadde medium. Lagi tetugitegedde. Amangu kuvuga badde etuuse wansi. Lagi. Kaleta lagi? Lagi ntono. Mitwalo 3 nga zonna zigendedde wano. Leta extra large. Akatiba mwagula kampi. Mitwalo 3 ka pizza kamu wano yadde tuli ku Serena Kigo. Akatiba. Akatiba kaabwe katini. Wa. Ate n'ekintu kyaffe kitula tekina kumaliza. Mpa obadde busigaddeko. Ize pim. Yeah, man. Kikole nga atagenderedde otwongere. Twongere endala. Tebalina kaadi. Baswayipinga. Baswayipinga. Si mu bubi. Ate tunakuviirako awo ate weegaana. Kati gamba nti tebalina kaadi ddamu okyogere. Sisuubira nti wano bakozesa kaadi. Ize pi tugulye pizza endala. Yes. Kandabe. Teweesompola nnyo. Temukkuse. Tugulire pizza endala. Abantu baba bakava e Bulaaya balya mpola. Kyekibalisa Lwaki otubalira okulya empola? Gula pizza endala. Mulina okulyako kiti. Tetulya mugagga aguze. Mujja kuzimba embuto. Ekyamazima kiri nti otulimbye. Si kyekuliddemu. Naye ka pizza kalungi. Katambula. Engeri gy'oweta ekiwalaata. Tugenda kwekaza ogaana otugulira endala. Pizza. Tugenda ku YouTube ensi ebira nti ize piti wagula pizza ndala. Ate ng'esoose nze njiguze. Bagiguze. Tugule yaffe. Why? SB4. Nagisasudde nadda. Obadde sente? Awo katujjeyo. Webale tugulira. Aneete ku bagagga. Ebintu byange. SB4. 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 Ize pia agambye eno esoose yagiguze. Yebale kugula. Yakusasule. Oyo. Sebo mukulu. Oyo yagenda osasula oyo. Mukulu sasula pizza nga eyokubiri etwala bbanga ki? Mangi. Mwana twetaaga pizza akalala. Leeta pizza endala. Mukulu twavudde ne bwe ŋŋaano sasula ogende wa papa Mr. Semakula n'akuwa kuba dadi wange. Okyogedde oli wekka. Neka espresso martini. Nesi chai. Ka coffee. Yeah. Izapi. Bakayise batya? Bakayita espresso martini. Soko tuwe pizza. Soko tuwe pizza. Soko tuwe pizza. Kuba dakika ssatu okubala abiri g'ogambye. Yangwa bro. Yakutuuka wano nga twekuye part 1 ewedde. Mulinde part 2. Let's before. How has been your part 1 of pizza? I'm asking, why are you guys going to Spice Council? Yeah, but my name is going to Why she don't end up from? Yeah, but I don't. If you're going to grab a house, there's something in that Wow, that's so fantastic. Now, Julie, what is it? Roger. Is it first round of pizza? How has been your first experience? So good. So delicious. You look so yummy, yummy. Yummy, yummy. I'll let you know by the That's cool. Pass through them, yes. Kale, when we tuli tugenda kulya pizza second round oyo Auntie Julie. Auntie Julie banna atagenda tukulya pizza endala. Auntie Julie pizza endala gwagiri. Koze order. Auntie tukoze order tunasasula. Kale mnatu mungambye eyokubiri. Yeno eyokubiri tugimaze esooka. Tugimaze. Buuza ono. Wunyako. Aduse.